mufitire wanene basiri mu Uganda bwe basiri mu Uganda kale mufitire wanene mu Uganda bwe basiri mu Uganda ndaba Uganda egatire ilo dembe lyange ng'omuntu ilo dembe lyange ng'omuntu. Yes, Projan Media gwe mukutu gwoka golina okwekumbirako wano ku YouTube okufuna amawulire ageesigika ate nga gaakagwawo wano Projan Media TV. Anga bwe nagambye enkola yaffe okusanyuka na buli omu. Kwata video ya mutabani wo, muwala wo, muganda wo ogiweereze ku WhatsApp yaffe namba eri awo ogiweerezeko tusobole okubanga tusanyuka wamu naye. Tujja kuba tugiplayinga ku stories zaffe nga tezinatandika wano ku Projan Media TV. Twagala kusanyukira wamu nga ebibuuzo bya P7 bwe byafulumye ne week namba tugenda kuba tukola ekintu kyekimuli kana kujja kuba tulina video gye tuplayinga 2 oba 3 wano ku stories zaffe. So kolera ekintu ekyo recording omwana atandike n'erinnya lye ayogere emyaka gy'alina essomo ly'abadde asomerako n'abantu be yeebaza okubanga afunye achievement eyo ne points ze yafunye. Ebintu byokka byokka omwana bye bankolera n'ekirala akubiriza abantu okubanga bafollowinga Projan Media TV ku Facebook ne ku YouTube. Tugenda kuba tutambuza ensonga buli wamu sobola kwerabira bana abantu wammanga. Waliwo Gayi alina erinnya teriri mu vowel zonna. Gayi weetegedde webale nnyo okwekumya Projan Media TV. Man Sector nkwagala nnyo muganda wange webale nnyo okwekumya Projan Media TV n'abantu balala bangi nnyo Nakandi Farida Ashaba Gloria bantu bangi nnyo mwebale nnyo okwekumira ku Projan Media TV. Dafini Shibaholic nkutumidde nnyo wabula watuwadde endowooza yo tugenda kuba tugiteeka mu nkola. Webale nnyo okwekumya ku Projan Media TV okola omulimu gw'amaanyi nnyo nga sirandaze nnyo nabagamba Projan Media TV tetukola ku YouTube wokka, tetukola stories ku YouTube, tukola ebintu birala bingi nnyo. Tukola videography, tukwata emikolo like weddings, introduction, okukyala, okuhingira, ebyo byonna. Tukuba n'ebifaananyi photography okubeera ddala ku photoshoots ez'aba Sile Queen ne ba Sile Kings ba Semyekozo. Tukola photoshoots bulungi nnyo ne tubanga kintu kitambuliza bulungi. Tukola ebintu, tukola video shoots ez'ennyimba, tukola corporate events, tushootinga video za corporate events, conferences, biki byonna. Maaso awo nga bwe naga tujja kuba tulaga ku waaka waffe, ojja kuba okola ki omulabako osobole okubanga twesiga n'emikolo gyo wano ku Projan Media TV. Ensonga endese olwaleero y'ensonga Big Eye. Big Eye olunaku olw'ejjo ku concert ya Spice Diana eyabadde ku Freedom City Entebbe Road yakubiddwa obucupa. Guno gwadde mulundi gwakubiri nga Big Eye akuba obucupa mu ngeri y'emu ng'apafominga ku stage. Omundi ogwasooka yali yakuba obucupa ku Uncut, kyali kivulu kya Uncut ekyali ku Uganda Museum. Big Eye yakuba obucupa n'ava ku stage era ng'akaaba. Olunaku lw'ejjo yakubiddwa obucupa naye wabula yadde akubye obucupa yeebuuziza kino ekigenda mu maaso n'abateerawo omutwe n'agamba munzite oba kola ki oba mwagala munzite munkube munzite. Kyabadde asaba abawagizi ababadde bamukuba obucupa nga tebalekeraawo. Wakati mu kwegayirira bamutte abawagizi tebalekedde awo mukuba obucupa wabula bouncer yazze bouncer bazze ne bamuggyako omuzindaalo ne bamugya ku stage, bamuweese buweesi ne bamugya ku stage okuwonya obulamu bwe kuba olwawaawo omuntu nakola ekintu ekibi. Abantu nakuzina emitima si mirungi ng'akayimba ka David Tutaluwa akapya bwe kagamba. Ensi yaffe teyali bwetyo naye essaawa zino bw'oba tokkaanya na muntu ebampalana. Naye ate bw'okinulira the other way round, abantu kwe beesize okola ebintu bino byonna bivudde ku politics si music. Bino ebintu si bya music wabula politics. Nange mbadde nsaba ndabule ku bayimbi abamu n'oba oyina political party that you affiliated to which tekyetaagisa nnyo kukyogera ng'olinga akola ki aprovokinga omuntu oba avudde ku ki ava mu party endala. Kuba olwedde abantu balina bias zaabe bagamba gavumenti eganye Bobi Wine, aba people power bagamba gavumenti eganye Bobi Wine okuyimba on the other side. Kiba kitegeeza they are revenging on behalf of Bobi Wine nti omuyimbi yenayina n'ava mu NRM tebagenda mukkiriza kuyimba. Unfortunately Big Eye buli kaseera ya falling victim. Naye nze nkola si nnungi. Ebintu tulina kubeera kutuula wansi tubisorting nga we are on a round table. Ebintu by'okulwanagana si birungi.
wavuddeyo guy omu Steve yazze na commentinga ku story ya Big Eye twakoze n'agamba nti it's a tit for tat ng'alinga kyategeeza nti tit for tat kye bakola Bob Wine abantu bagenda kuba bakicarrying on to the other artists abali ku side eri endala nga nze lusi si kirungi naye ate mbadde nsaba gavumenti bw'abanga waliwo ensonga yonna eyinza okukolebwa okukomya kino bwe kibanga kukomya kuleka Bob Wine kuyimba bamuleka ayimbe ensonga zino zikome kuba kiteeka risk za artist baffe obulamu bwa artist baffe bubeera ku risk y'amaanyi nnyo era nga nze sikiwagira so babeerawo engeri yonna ngeri gye basobola okukisootingamu bagezeeko okulaba nga kino ekintu kikoma omuntu ali kasuka eccupa ey'eggiraasi gwe bali bakubyeko eccupa oyinza okutegeera eccupa eba yanjawulo osobola okufiira awo mu by'okusaaga so Big Eye egyo singa sigenzeeyo nnyo side zeeyo kuba tujja funayo olunaku tubidiscussingeko ebintu ng'ebyo how politics oba how music yayingiramu politics muno mu Uganda ffenna tukimanyi mu history politics ne music tosobola mwawula naye however muno mu Uganda politics ne music bali tebitambulira wamu politics wa Uganda otunulya history wa politics wa Uganda music taliimu nnyo naye bw'otunulya history w'ensi yonna music ali so involved in politics balinga ba Luganda naye mu Uganda tekibaddeemu nnyo naye ate mu Uganda kizze nga kiri violent nnyo ekyokukasuka obucupa si mutima mulungi ensi yeetooloola leero Big Eye g'okubya akacupa enkeera yalibanga akuyamba oba Bob Wine g'oganya okuyimba kati nga gwe musirikale gwamukwata jeeke enkeera alifuuka omufuzi wano mu Uganda ate ensi ekukyukire so tukole ebintu oluusi nga tutunulira ekiddako mu maaso wano Projan Media TV nze bwengezaako okugamba nti oluusi tukole ekintu nga we are considering ekigenda mu maaso eyo nga tuvuddeyo Big Eye bamukubye obucupa bwe bamugye ku stage ekyazzeeko okwabadde kuzirika yazirise ne bamudusa ka clinic awo ku Entebbe awo around Namasuba bamudusa ka clinic nawabula mawulire ge twakafuna mama wa Big Eye alimumaziga olw'okutya okungi mutabani wayinza okufiira mu by'okusaaga ate nga mutuufu mama mutuufu mu by'okusaaga omutabani asofiira awo abantu balina emitima emibi omuntu abeera awo nga takwagala even besides politics wo omuntu abeera awo nga tejasi takwagala bwagazi kankuwa ekyokulabirako wali ogenzeeko mu kifo ekipya n'osangako omuntu naye ng'omutima gwo naturally tegumusiimye that's what is happening ate nga kya butonde tetusakigaana so tulina okwegendereza nnyo mama Big Eye yakaabye nnyo ate mukazi wattu bambi akuliridde mu myaka okubanga mutabani we ayinza okuba abadde amulabirira ayita mu mbeera eno buli muzadde kimuyisa bubi so enkola gwali eyo komenti ng'otubuulire ku solution ki eyinza okukolebwa kino ekintu okukomya kuba kati kyatandika ng'ekyokusaaga nga ffenna tuseka bamukubye obucupa naye ate kati we kituuse kirabika kisusse kiteekeddwa okukomebwa naye kigenda kukomebwa mu ngeri ki nze nga amagezi geyinza okuwa kino ekintu okukoma parties zonna zirina kuba ku level grounds buli omu bamuleke akole nga bw'alina okukola omunnayuganda asalewo webale kwekumira ku Projan Media TV tukwagala nnyo tukwagalira ddala subscribinga likinga commentinga